Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala, mbasindikira okwagala, ndi bumu, mbasindikira obumu, ndi ddembe, mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe ebiti byabwe eby'enjawulo nate lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusipa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nzalamusa, Katonda atudde munda mu mmwe, nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva mu batuuze abasseŋŋendo ez'obwaddungu obwawamu abamanyikiddwa nga Actorian Corrective, nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano okufuula ow'eddembe, osobole okubeera ng'otegeera nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era ng'obutukuvu bwo butudde mu ggulu akadde konna, nga bwe bulongo bwo obwo bw'olaba mu ndabirwamu bwe wajja okusobola okubeera nga otukuza n'okubeera nga ojjukira akatibako ak'obwasooka. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, ye mmwe muwaatwa ey'ekiruubirirwa ekitukuvu, era nga ye mmwe mwayambala ekitangaala ekya bulamu. Abaagalwa, ye mmwe mikwesese egitambulira mu biro okuviira ddala myaliriro s'emyaliriro egy'obutonzi. Ye mmwe abaleesi b'ekitangaala ekijja era obutonzi obuggya. Ye mmwe abassi b'ebikkoowe eby'amagezi, ebyo ebikola ekittavu eky'ensibuko y'obutonzi entukuvu, era nga kano bino bye biro bye mwajja okubeera nga mufuuka ekyo kye muli. Abaagalwa, ebiseera bingi musabiddwa era ne mubuuzibwa ebibuuzo bino wammanga, era nga tuyagala tubeere nga tubiddamu. Abaagalwa, muwuliriza amayengo agabatwala mu maaso, muwuliriza amayengo ag'amakyusa, muwuliriza amayengo ag'okuzimbagatana mu mayengo gammwe oba mu nsi yammwe. Mwetegese okubeera nga muwambaatira ejjengo ery'amayengo amaggya ag'okuyiga, ag'okkula, ag'okulongoosa, ag'okuzaalibwa obuggya. Mwetegese okubeera nga muyimba n'oluyimba lw'omwoyo wammwe mu nsi eno. Mwetegese okubeera nga muyimba oluyimba olw'omwoyo wammwe ne mu butonzi bwonna oba mu cosmos mwe mutudde. Abaagalwa, ebitonde byonna eby'obutonzi bisobola okuwuliriza amayengo agatafaanagana mayengo malala ne kigattaganyazibwa wamu mu kittavu eky'ennyimba ez'enjawulo eziteekawo enkyukakyuka mu biro bino. Abaagalwa, buli kivuga oba buli luyimba luyina omugaso. Buli kitangaala eky'omwoyo kiyina omugaso era kya muwendo. Buli kirabo na buli kitone kiyina ebyamagero, kubanga mwava mu nsibuko ey'obumu ey'ensibuko y'obutonzi. Abaagalwa, mulimu ekirungo eky'ettonde eryo ettukuvu eryo eritudde mu bumu obw'ensibuko bw'obutonzi bwonna. Abaagalwa, zino ze nnyimba eziyimbibwa mu bw'ebbanga era nga zigattaganyizibwa ddala mu buziba bwammwe era nga zituddemu embeera ey'ekitavu eky'entegeera ey'obuziba. Abaagalwa, eri abo bonna abali mu bulamu obw'okwawukana ku sseŋŋendo nattimba, mwenna abali mu nsi ey'okwawukana ku sseŋŋendo nattimba batandise okubeera nga badda bubu wamu n'emitima gyabwe egy'omutonzi waabwe. Kino kitandise okubeera nga kiteekako oluyimba olupya era olutudde ku mwaliiro ogwa waggulu. Mu ngeri eno abaagalwa, tubasaba musse ekikkoowe eky'obuziba ekitukuvu ekya bulamu. Mukkirize ekikkoowe kino ekitukuvu kibeere nga kyebonga bumu wamu n'amayengo ag'ebyamagero agatudde mu ttonde lyammwe ettukuvu, eryo eritudde mu buli kataffaali akakola omubiri gwammwe, era nga lye litereeza ne liteekawo ebyamagero eby'enjawulo okuviira ddala mu cells zammwe oba mu butaffaali bwammwe, okusobola okubeera nga mutonda ensi eyo etuddemu ebirabika mu luyimba olw'ensi. Abaagalwa, leka tukole ekikkoowe ekirala eky'obuziba ekyabulamu ekitukuvu. Wuliriza nga ekitangaala kino ekyabulamu kijjula amawuggwe go, kiyingira mu misuwa gyo, kiyingira mu butaffaali bwo, kiyingira mu kivuga kyo ekya ddoboozi oyo akutuddemu ng'azannya oluyimba olw'omwoyo olwo olutuddemu oluyimba olutafaanagana na luyimba lulala. Abaagalwa, olwaleero muli mu nkolagana eno ey'awamu ey'obutukuvu n'ekikkoowe ekitukuvu ekya bulamu, era nga buli kanaku weekiri eri mmwe, era nga kyetegese okubeera nga kibatwala mu maaso. Abaagalwa, mutambulira mu bulamu obw'endabirwamu etuddemu ebifundikwa omusanvu ebitukuvu eby'obukulenge bwammwe, era nga mutambulira mu ndabirwamu ey'obulamu ey'ebifundikwa omusanvu olw'ennyimba zammwe ezo ezaabongebwa mu kifuga eky'ekitangaala era ekiyimusa ebirungo bya Katonda okuyita mu kivuga kyammwe ekibatuddemu, era nga buli kikkoowe na buli ntunnunsi ey'omutima gwammwe egattaganya ekiruubirirwa eky'obulamu okubeera n'okutambulira bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi, ne kyebayamba okusobola okubeera nga muwambaatira n'okubeera endabirwamu eyo ey'omwoyo wammwe omutukuvu, ey'amaanyi gammwe ag'omwoyo n'ebirabo byammwe eby'omwoyo. Ebitone byammwe birabisibwa okuyita mu biro eby'ekirubirwa kyammwe eky'obulamu ekyabaleeta wano. Abaagalwa, mwajja wano musobole okubeera nga mufuuka endabirwamu entukuvu, era muwambaatire amayengo ag'obulongo bwammwe obw'amayinja g'obwakiwanuka okuva eri ebirungo byammwe eby'omwoyo. Obufundika obwo bubayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu bulamu, kibasoboseze okuyimusibwa okufuuka bakama bw'omwoyo bwammwe, kibayamba okubeera nga mutondawo ensi empya etudde ku mwaliiro ogw'omutaano oba eggulu eryokutaano, eryo eryajja okusobola okubeera nga lisikira eggulu eryokusatu lye muzze mutambuliramu akadde konna. Mu ngeri eno weebuuza omwagalwa, oluyimba lwo olw'omwoyo luyimba, era omutima gwo musanyufu nga oluyimba lwo olw'omwoyo luyimba? Era kadde ki w'otegeerera nti otambulira mu ssanyu eryo ery'oluyimba lwo olw'omwoyo? Era weebuuze, kiki ekikuzuukusa okuva mu tulo, okuva mu butamanya, n'ofuna olunaku oluggya n'obutonzi obuggya obukuyamba okusobola okubeera nga ossa ekikoowe ekirala mu kadde akaddako? Omwagalwa, mayengo ki ago agali bumu wamu n'ebyo by'obuuza era n'ebivuga ebyo ebitudde mu luyimba lwo mu kadde kano? Buli kinnoomu ku mmwe muyina ennyimba z'omwoyo wammwe era nga muli bayimbi b'emyoyo. Buli kinnoomu ku mmwe mutuddemu eŋŋoma empya eya Sseŋŋendo Natimba, eyo ekubibwa n'ekitangaala ekitukuvu ekigattaganya ekittavu ekyawamu ekitonda Sseŋŋendo Natimba omuggya. Abaagalwa, oluyimba lw'omwoyo wammwe kivuga mayengo, era nga gusobola n'okubeera langi, gusobola okuyita mu mbeera ey'okuzina mu ngeri ey'ebivuga, gusobola okuyita mu kuyimusibwa oba okubeera nga oddizibwamu amaanyi, tusobola okuyita mu kuwandiika, mu kuteebereza n'okuyimusibwa, okusoma ekitabo eky'enjawulo, tusobola okuyita mu bazadde bo, tusobola okuyita mu mwana oyo ow'ekisa, oyo eyakula n'afuuka omuzadde, oba entegeera ey'omuto eri ab'eŋŋanda zaabwe abamwetoolodde. Abaagalwa, ennyimba zammwe ez'omwoyo wammwe omutukuvu ze ziyimbibwa era ne zireeta obulamu mu lunaku lwammwe ne mu lugendo lwammwe buli lunaku. Mu ngeri eno mwanirize ennyimba zammwe eri obulamu bwammwe, mwanirize ekikoowe kyammwe ekitangaala kino ekitukuvu kiyimusibwe era kiyakaayakane mu ngeri empya eri mmwe. Mubeere omuwaatwa oba ekyombo ekyo eky'ekiruubirirwa ekitukuvu. Temutyanga abaagalwa, temutyanga okubeera nga mulowooza nti temutambulira mu kiruubirirwa kyammwe. Oluyimba lw'omwoyo lwammwe lutambulira mu butakoma era nga temusobola kufa. Mukitegera? Mu ngeri eno tosobola kukeerewa. Kye weetaaga kwe kubeera nga olindirira okuteekebwako kw'oluyimba erwo eri obulamu bwo, okuteekebwako kw'endabirwamu kw'oluyimba erwo eri obulamu bwo, okuteekebwako kw'ekivuga ekyo eri obulamu bwo. Omwagalwa, ye ggwe ekivuga ekiramu, ye ggwe ekivuga eky'obwamusoke ekiramu, era ye mmwe mayengo agayaniriza ekikkoowe kino ekyabulamu mu nsi. Weebuuze ti osobodde okubeera ng'ozuukuka okudda ku mwaliiro ogwo omuggya ogwa Sseŋŋendo omuggya? Osobodde okubeera nga obeera bumu wamu n'obutonzi bwonna obutudde ku Sseŋŋendo Natimba? Abaagalwa, kino kye kitandise okubeera nga kitandika okuzuukusa abangi basobole okubeera nga bayimusibwa n'okukola ebyo bye balina okubeera nga bakola mu butonzi. Mukitegera abaagalwa? Buli we muyimirira nga muli bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi bwammwe, nga muli bumu wamu n'ekittavu eky'obutonzi, abaagalwa, kibayamba okuwuliriza ensibuko eno munda yammwe ne muzaala ekittavu kino eky'endabirwamu etudde mu bbanga eritakoma. Era kino kye kibaleetera ebirowoozo eby'essanyu ebyo ebiva okuviira ddala mu mutima gwammwe, eri omwoyo wammwe, eri emibiri gyammwe n'eri emmeeme yammwe. Kino ne kibayamba okubeera n'empulira eyo entukuvu n'amaanyi ag'ekikoowe kyammwe okubeera nga kizannyira bumu nga kiyita mu bivuga byammwe ebitukuvu oba mu bwaddoboozi bwammwe. Abaagalwa, eddoboozi lino weebuuze liyita mu ggwe, era oluyimba luno oluyimbibwa luyimbibwa ddala okuviira ddala mu kifaananyi ekitudde mu mutima gwo. Era luyimba ki luno oluzannyibwa nga libeera lumu wamu n'obulamu obutukuvu obw'amayimuso agagenda eri kati mu bbanga lino n'eri ggwe. Abaagalwa, bangi mu mmwe mwandibanga mwagala okubeera nga muva ku ttonde ettukuvu n'ensibuko ey'oluyimba lwammwe olw'omwoyo. Mukitegera? Kino kye kibaleetera okubeera nga mugwa mu tulo ne mufuna okutegeera ne mufuna obutategeera ku biki ebibeera bijja eri ebirooto byammwe okuva mu bwakatonda bwammwe. Naye kubanga waliwo eddembe okwesalirawo, abaagalwa, era musobola okusalawo okukola ekyo. Mu mbeera eyo ey'okubeera nga weerabira, abaagalwa, mwemaala ettosi. Kino ne kibaleetera okubeera nga temulaba ebyo bye mwalibadde mulaba. Abaagalwa, kino ne kibaleetera okubeera nga temuwuliriza ddoboozi libakoowoola kubeera nga mudda ewaka. Ewaka ewatudde mu ndaayo. Kitegera? Ngeri eno osobola okwewuunya lwaki abantu abamu basobola okubeera nga bayagala okubeera nga balwisa okuzuukuka kwabwe. Era weebuuze nti kuno si kuyaayana kwa buli mwoyo gwonna okutudde ku Ssenyondo Natimbo okubeera nga gudda mu ntegeera ey'awamu oba ku ntegeera edda ku mutendera oguddako. Abaagalwa, ekyokuddibwamu kiri nti nedda. Si buli mwoyo gwonna nti gulina okuyaayaana okwo, naye era okukoowoolebwa kusigalawo. Abaagalwa, kiba kitegeeza nti akadde k'omwoyo ogwo tegunnaba, kabeera tekannaba kutuuka. Abaagalwa, mutudde mu kittavu eky'ensibuko y'ebiro eby'obutonzi, era nga byonna bituuka okusinziira mu kusalawo kw'omwoyo, kubanga buli mwoyo kye gubeera gusazeewo kiweebwa ekitiibwa. Eri abo bonna abawuliriza okukoowoolebwa okudda ewaka ku nsibuko y'obutonzi mu kadde kano, abaagalwa, bino bye biro eby'obulamu byammwe obw'okumanya nti olugendo lwe muzze munoonya, lwe muzze mutambula, ke kaseera musobole okubeera nga mulwesiga. Mwesige mmwe kennyini, mumanye nti muli mu kadde akatuufu. Muleme kweteekako kazito oba akazito ako akabateekebwako abalala, abo abatawuliriza kukoowoolebwa kudda waka. Abaagalwa, mubakkirize nabo basobole okubeera nga batambulira mu bbanga lyabwe, kubanga balina eddembe okwesalirawo ku ddemeezi lyabwe lye balina okubeera nga basalawo oba lye balina okubeera nga batambuliramu. Abaagalwa, ensibuko eyogera nabo mu makubo ge beetaaga. Mu ngeri eno kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga musigala nga muli banywevu wamu n'entunnunsi ey'ekittavu ky'obutonzi. Muwulirize okukoowoolebwa kwa Katonda, muwulirize okubanga kw'Obwakatonda, obusomesa bw'Obwakatonda, obukulembeze n'obuwonya obw'Obwakatonda bwammwe, nga muva mu ddubi ery'ensi ey'okusatu n'enkola zaazo. Muteekeko amazima g'Obwakatonda ag'ebitavu by'ebirabo byammwe ebibatuddemu, nga ekizikiza nakyo we kinaabuuka n'okuseebengerera okuva eri ensi yammwe. Abaagalwa, omwezi guno ogw'omukaaga, abaagalwa, gugenda kubeera omwezi ogw'enkyukakyuka namutaayiika. Mukitegera? Abaagalwa, abaagalwa, okuyimusibwa kulindirira kw'ebituli ebitukuvu oba ze muyita portals okubeera nga ziggulwa mu nda yammwe. Kino kibayambe okusobola okubeera nga muzuula ebisumuluzo ebitudde mu nda yammwe, okubeera nga muyimusibwa n'okufuuka ekitangaala eri ensi. Kibayambe okusobola okubeera nga muva mu kizikiza oba mu kitangaala eky'obuzemeevu ekyo ekyabasuula mu tulo. Abaagalwa, musobole okubeera nga muyakaayakana nate eri akatiba kammwe ak'obwasooka. Abaagalwa, amayengo gano ge mayengo amatukuvu agayakaayakana okuva eri omuliro gwammwe ogutudde mu butakoma, era ettonde ery'omutima gwa Katonda. Abaagalwa, kino kye kireeta okuyaayaana munda yammwe, era kigenda kubeera nga kikulaakulana eri obulamu bwammwe mu myezi 3 egijja n'okweyongerayo. Entegeera yammwe ejja kubeera nga yeenyigira nnyo ku nkyukakyuka ezikoowolebwa munda yammwe. Entegeera yammwe ey'obutonzi ejja kutandika okubeera ng'ekyuka okusinziira ku kukoowolebwa okwo okutudde munda yammwe. Mu ngeri eno, muwulirize ennyimba zammwe abaagalwa. Muwulirize luyimba ky'olwo olubavaamu. Mayengo ki ago agayita munda yammwe okuva mu ntegeera yammwe, nga mulondawo ennyimba ze muyina okubeera nga muyimba nga emyoyo. Abaagalwa, empulira yonna ekuwuliza nga abuze oba oyo ali mu kateebe oba eyaziikibwa mu ndaayo. Abaagalwa, kyonna kitundutundu ku kirooto. Abaagalwa, buli kintu kyonna kya bwakatonda, buli kintu kyonna kitukuvu, buli kintu kyonna kyaweebwa amaanyi era kijjudde ekitangaala munda mu kyo. Abaagalwa, bwe mubeera nga muwuliriza obubaka buno mu mwezi guno ogw'omusanvu 2024 nga ebitonde eby'ebivuga eby'obwakatonda, ke kaseera musse ekikoowe kyammwe eky'obulamu. Muzannye era mubeere bumu wamu n'ekikoowe kino eky'obulamu nate nate akadde konna. Obutonzi obutukuvu bubakoowoola buli kadde. Mu ngeri eno tusaba muleme kubeera nga muyonoona kadde kammwe. Obuyiiya obutukuvu butonda ebyo ebirabika n'amaanyi ag'akadde akakakati. Abaagala, kano ke kadde ak'okubeera nga mukula busukka kkubo w'ekkomo. Kibasoboseza osobola okubeera nga mulaba mukyusa endaba yammwe ey'ebiro byammwe. Mutonde ejjengo ery'oluzzi olwo oluyimusibwa okuviira ddala mu nnyimba zammwe ez'omwoyo n'endabirwamu yammwe ey'obutonzi nga muyita mu kituli 88 eky'empologoma oba eky'obwandawula. Kitegera ekyo kye mugenda okubeera nga muyitamu, mufune obufundikwa bwe mutafunangako mu lugendo lwammwe lwonna. Kitegera abaagalwa, kino kye kigenda okubeera nga kikaza ebyo byonna ebizze bibateeka mu ttosi, okubeera nga temuwuliriza kukoowolebwa kwammwe eri ekiruubirirwa kyammwe ekyabaleeta wano. Abaagalwa, ebiwonvu tebyetaagisibwa mayengo gonna. Ebiwonvu ge mayengo ag'omuzannyo ago ag'olutuula olwokusatu. Buli kinnoomu asobola okugayingiramu era n'agavaamu, kubanga muba mutudde mu ttosi. Ensi ey'eggulu eryokutaano erya Ssengendo Nattimba lyetaagisibwa okubeera nga mukola enkola ez'omwoyo, okubeera nga mubeera bumu wamu n'oluyimba lw'omwoyo wammwe omutukuvu weppo n'entegeera yammwe ey'omunda. Kibayambe okusobola okubeera nga muyita mu ntegeera ey'amayengo gammwe, mufune okutegeera n'okumanya nti muli bumu, era mukibayambe okutondawo ebijja n'okuyimusa amayengo gammwe mu biro bino bye mulimu. Muwulirize oluyimba olwo oluvuga munda yammwe mu bbanga lye mutuddemu. Abaagalwa, muteekeeko ekitangaala kyammwe eky'obw'eddoboozi lyammwe ettukuvu, era kibayambe okusobola okubeera nga muyita mu biro bye mulimu. Abaagalwa, muyimbe ennyimba ezo nga temutiitirira kintu kyonna. Abaagalwa, muyimbe era mukoowole, mufuuwe emikondere gyammwe egy'oluyimba lwammwe Egyo egibajja mu kirooto kyammwe kye mwagwamu nga muli mu nsi ey'ebikwatibwako. Ssengendo Nattimba na buli muntu yenna amulimu abaagalwa ali kutinta n'okubeera nga ayita mu kuzaalibwa obuggya ng'ali mu mubiri ogulabika. Abaagalwa, osobola okulondawo okussa ekikoowe ekijja ekya bulamu. Osobola okulondawo okubeera ekitangaala ekijja nga oyita mu butonzi buno obutukuvu. Kitegera? Oba okusalawo okuddayo mu kiwonvu eky'ettosi lye muzze mutambuliramu. Kitegera? Ekyo ekiviira ddala mu mayengo ag'okweraliikirira n'okutya ge muzze mutambulira mu bujjajja bwammwe. Nkitegera abaagalwa? Abaagalwa, musange ebikolwa oba ebintu ebibaaniriza mu mayengo aga waggulu. Mubeere bumu wamu n'emyoyo emirala egyo egiri bumu wamu n'amayengo aga waggulu. Mulondeewo amayengo ago agabayamba era agabayimusa okubazza mu mayengo aga waggulu. Muwulirize ennyimba zammwe ez'omwoyo nga zibawa amaanyi okubazza waggulu. Buli we munaakola kino abaagalwa, ebirungo by'omwoyo wammwe omutukuvu bijja kutandika okubeera nga bifuna empulira eyo etudde mu kikula ekya waggulu eky'ekikula kyammwe nga ebitonzi, ng'abatonzi. Abaagalwa, kino mulina okukirondawo n'entegeera yammwe. Okubeera nga mutambulira mu mayengo aga waggulu mulina okukirondawo. Era nga yemmwe abamu abo abatonzi era abawanzi era abazimbi abaasalawo okubeera nga mujja muzimbe Ssengendo Nattimba omujja ow'eggulu eryokutaano ku nsi. Kubanga mwenna mutuddemu ensibuko era ebirungo eby'obufundikwa obwo obukola ensibuko y'obutonzi obuviira ddala ku bikolwa bye mukolwa, ebigambo bye mwogera, empulira ze muyina, ebikowe bye mussa n'obulamu bwe mutambuliramu. Mukitegera abaagalwa? Nga mutambulira mu muzimu ogw'amayengo ago aga waggulu ne langi empya ezikola Ssengendo Nattimba n'oluyimba olw'ebbanga ery'emitima gyonna egyo emimalirivu okubeera nga giyimba oluyimba lwagyo okubeera nga gidda ewaka n'okufuuka bakama b'obulamu bwammwe nga muva mu kateebe ak'okwesaanyaawo ke muzze mutambuliramu. Kino kibayamba okubeera nga mwekkiririzaamu. Muwulirize okukoowoolebwa kwammwe okubeera nga mudda ku nsibuko y'obutonzi y'obulamu bwammwe kati nga muyita mu biro bino eby'amayimusibwa. Kibayamba okubeera nga mubeera bumu wamu ne langi ezo ensukkulumu. Era kibayamba okubeera nga muwambaatira n'okwambala bunyama amayengo aga waggulu. Muyimbe ezo ennyimba empya ezitudde mu luyimba olw'omwoyo wammwe ogwo obutalina biro, timeless, obwo obutambulira mu bbanga eryo eritalina kiro na misana naye nga lunaku lumu. Mukitegera? Muwulirize emiwaatwa n'amakubo ago ago agatudde mu myaliro egya waggulu nga mukola ebikolwa n'okubeera nga mukolagana wamu n'ebitonde byonna ebirala okubeera nga mwesika okwejja mu ddubi nga muyita mu makyusa n'amamiswa gano ge mulimu. Abaagalwa, kino kyandiba nga kyetaagisa okuwuliriza okukowoolebwako okuteekawo enkyukakyuka okudda mu mayengo aga waggulu okubeera endabirwamu ey'okutaano ery'eggulu ey'okutaano ku Ssengendo Nattimba omujja. Abaagalwa, yemmwe ekyombo oba hak. Abaagalwa, eri Ssengendo Nattimba omujja yemmwe gwe mwandiise Nuuwa eyava ewaka nga muli bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi nga mussa ekikoowe kyammwe ne mulondawo okubeera ekyo. Temulaba nga ekyo kinyivu abaagalwa? Abaagalwa, yemmwe ekyombo ekyo. Era ng'ekyombo kyammwe ekyo kitudde munda yammwe. Olwo lwe luyimba olw'amayengo gammwe ag'obwasseemyayiro gammwe Agazuukusibwa mu nda yammwe mu kadde akatuufu. Eri abo bonna abawuliriza obubaka buno olunaku olwaleero, mwandibanga mulina okutegeera n'okumanya okutuukiridde ku kiki ekigenda mu maaso eri obulamu bwammwe, ekigenda mu maaso eri ensi yammwe, nga mutambulira mu luyimba lwammwe nate olw'omwoyo wammwe. Abaagalwa, abamu ku mmwe mwandibanga muwuliriza era nga mutambulira mu luyimba olwo, naye nga temulimanyiiko, temulinaako okutegeera na kumanya ku lwo. Abaagalwa, nakyo tekirina mutawaana. Abaagalwa, ekisumuluzo kyammwe kitudde mu butakoma, era nga buli kiseera kibeerawo, era nga ge gano amazima ag'okumanya obutukuvu bwammwe, obuyiiya bwammwe n'ebirungo byammwe obwassa emyayiro byammwe, oba kye muyita multidimensional qualities. Abaagalwa, bangi ku mmwe muzannyira mu kittavu eky'ebbanga lino. Kino kye kigenda okubeera nga kibayamba okuwambaatira ekitangaala eky'ekisukkulumu eky'empulira ey'ebirooto byammwe, busukka w'ebirooto ebyo ebikadde. Kino kye kibayamba okusobola okubeera nga mufuna amayengo ag'obwananseko ne bwassenseko n'okwekkiririza mu kulungamizibwa okubatuddemu. Ekitangaala ly'eddemeezi lyammwe lirina okubeera nga libakulembera nga muyimba oluyimba lwammwe olw'omwoyo, nga mutambulira mu langi zammwe ez'emyoyo. Kibayamba okusobola okubeera nga mugatta ettaffaali eri ensi eno, era kibayamba okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'eggulu eryokutaano mu bulamu bwammwe. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, mumanye nti buli kintu kyonna mu nsi eno mayengo, era weegambe nti ndi wano, ndi mulamu, ndi muzuukufu, era neetegese. Abaagalwa, mu ngeri eno leeta entegeera y'omutima gwo eri amaanyi g'ennyimba z'omwoyo wo, ekivuga kyo ekya eddoboozi lyo erikutuddemu. Weppo n'obufundika obwa langi eya sseŋŋendo nattimba omuggya obuli okubeera nga buzuukusibwa n'okuteekebwako, era kino kiteekeko essanyu n'okukkiriza okubeera ng'otambulira mu bulamu obw'ekikula ky'ekyannamaddala. Omanye nti buli w'okola ekyo, akakuniza ak'ensi ey'okusatu ako akatudde mu kikula eky'ettosi kagwa butaka. Kino kikuyamba okubeera nga ossa obulamu obuggya n'ekitangaala ekijja eri obwannaggwano bwe bumutonzi mu kkubo lyo eritafaanagana na kkubo lirala lyonna, nga okozesa ebirabo byo ebyo ebigatta ettaffaali ku kittava ekyawamu ekikuyamba okubeera nga osenvula mu lugendo lwo olukutuusa mu nsi ey'okutaano. Abaagalwa, ffenna tutambulira mu luyimba lwe lumu, oluyimba olw'olulubaale oba universe ey'obutonzi bwonna, oluyimba luno olw'ensibuko y'obutonzi yo kennyini. Abaagalwa, mwenna muli wano okusobola okubeera nga muzannya ekitundutundu ku kittavu ky'ennyimba ez'enjawulo ezitonda sseŋŋendo nattimba omuggya. Abaagalwa, nga muyita mu kaseera kano ke mulimu, mumanye nti bino bye biro bye mulina okubeera nga mulondawo okubeera nga mutambulira mu kutegeera n'okumanya. Mukkirize omuliro ogwo ogutudde mu nda yammwe ogubayisa mu mayimusibwa nga gwokya ebikadde byonna, kasasiro yenna azatambulira mu butaffaali bwammwe oba mu nsi yammwe okubeera nga aggyibwamu amayengo gano amatukuvu aga langi entukuvu, ag'ennyimba entukuvu, ag'ebivuga ebitukuvu, ebyo ebitudde mu nda yammwe era ebyeyongera okubeera nga bikola nga bibatwala maaso. Mukitegeera abaagalwa? Mu ngeri eno mumanye nti tewaliwo kintu kyonna kisobola bakosa oba kukosa mayengo gammwe nga temukikkiriza. Mu ngeri eno mulondeeko bulungi, mulondeeko n'amagezi wa gye muteeka amayengo gammwe buli lunaku, wa gye muteeka amaanyi gammwe buli lunaku. Buli we mukomekkereza olunaku, mwekkirize mmwe kennyini okuwa ekitiibwa wa gye mutadde amaanyi, amayengo gammwe oba amaanyi gammwe nga mukozesa entegeera ey'obugezi bwammwe. Kino kibayamba okusobola okubeera nga mubeera endabirwamu ey'amayengo ag'ensibuko y'obutonzi nate. Kino kibaggyemu enneeyisa yonna ey'okulamula obulamu bw'abalala bonna. Ebyo enkola eyo etudde mu mayengo aga wansi ebiseera ebisinga agabeera gakyali mundaayo. Abaagalwa, buli kintu kyonna kituukiridde kasita obeera nga osazeewo okufuuka mukama w'obulamu bwo mukadde kano. Era nga kino kiviira ddala ku bumalirivu bwo oba okubeera nga wekkiririza okubeera ng'otambulira n'okudda mu kkubo erikutwala mu maaso. Abaagalwa, yemmwe bannuuwa ab'ensi eno empya. Mukitegera? Yemmwe ebyombo ebijja, era nga yemmwe byombo by'obulamu bwammwe. Yemmwe bakulembeze era abaleesi b'ekitangaala wano okubeera nga muzimba sseŋŋendo na ttimba omujja. Muyakaayakane era muyimbe oluyimba lwammwe obw'omwoyo. Kibayambe okusobola okubeera nga mweggyamu amayengo gonna agatalimu n'okwagala mu mwezi guno ogw'omukaaga n'okweyongerayo. Kubanga yemmwe batonzi oba emisange egyo egitambulira mu maanyi ag'ekitangaala n'amaanyi aga langi ago agamugenda okubeera nga mubeera endabirwamu yaago mu mwezi guno ogw'omukaaga n'emyezi egiddako. Abaagalwa, mwagalwa buli kadde, muli kwagala era nga ffenna tuli kwagala. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.